Tuula Tusome nate egguse sawa zino zennyini mbaniriza nnyo. Essuula gye tugenzeeko y'eyokusatu egamba nti abajambula bandeke seke. Yakatabuka nakankitta mu bizinga kawandiikibwa Edward Namutete Kawere. Abajambula bandeke seke. Bulijjo neewuunya lwaki abantu tufunvubira mu kukkiriza ebigootaamu ate ebirungamu ne bitaatuka. Lumu nawaliza munywanyi wange ebyantuukirako mu kimu ku kibuga kya kuno. Munnange ebyolulango naye ye yasinziirira ddala era n'enkalu ne zikalambira nga takkiriza nti ebyakazambi ng'ebyo byali bisobola okwegwa okwegazaanyiza wadde okusolimira mu nsi yaboobwe. Singa saamukuŋŋunsa ne mmutuusa mu kifo kyennyini mwe byantuukirako ndowooza teyandimatidde. Ebyantuukako bikyawaŋŋamye butebe mu mmeeme yange kubanga emyaka mibale bubazi egyakakulukutira wansi w'olutindo olw'obulamu bwange nga giseeyeeya gikulugguka gittinattina gisiyagguka gikka ku nnyanja eyo Kamira Bugobo. Mutamirwa, mutakkuta, mutajjula ate mutalabwa abamu gye beeyitira gye buliva ne gye buligenda bwe twanywegeragana. Nali nkomawo okuwummulako nga bwe nagambye era obusozi kwe twazirundiranga bwajjanga busoomyanga bulingiza era nga bweyelula mpola mpola kinnakamu kubanga twali tukkunukkiriza ku nkingizi z'ebyalo n'emiriraano gy'ekibuga ebitaali bigenyi gyendi. Eggaali ey'omukka nga yo egenda eguluba yagendanga egugula ng'epukula ng'epakala ng'esaala era ng'esiiya. Nagenda okuwulira ng'etandise okuweggunda okusikondoka era nga n'ebiziiza binyiinyiigira byesooza. Ddaaki nnawulira okwesika ate n'okusikattira. Wano neesulikamu katono mu maaso era eggaali yayimirira. Oli mu pulogulaamu Tuula Tusome, olugendo luno nga lunaakunyumira oba akatabo kano weeteeke mu kiti ky'oyo anyumya. Buli kyaba ayogedde okirabe, buli kyaba akoze naawe okikole. Ndowooza olabye bwe tubadde tutudde mu ggaali y'omukka bwegenze tukuba mu bisirikko, oddereeva bw'agirinnya ebiziyiza naffe ne twekangamu ng'ate tudda mu maaso ne tutereera olw'eba eyimiridde. Nayimirira ne neegolola ne neekunkumulako kanyale era ne ngolola ne neengololagolola nga bwe nziddaabiriza ebyambalo byange ndyoke nfaananeko ng'owoomu bantu. Ebyo nga mbifundikidde nawanula akagugu kange ne nkateeka ku lubaawo olwandi mu maaso era ne ntikkula entasoma yange ne nsoomya omutwe mu ddirisa ab'ewaffe batere bannengere. Ebweru wonna waali wagwa kulugukiddewo nasiisiwo omuntu kazi nga nkazaakaza era nga neewagaanyiza amaaso mu lujjudde lw'abantu gangiranga ne geekoona kubagwaŋŋana mu bifuba. Galabanga abakuba emyenyi, abasikaŋŋana mu mikono, abayisiŋŋanya obwala, abeetisa entuutuliza ebintu nga bagenda beewagaanya. Nalaba abatambula nga bakangaladde nga banudde ensingo ate nga bwe bamaga. N'abalala abanfaananira okuba nga bali mu kudalya budalya. Akeenyiganyo ako kanga kamaamulukuse mu mulyango munnange napakula akagugu kange n'ensooyooya nga nfuluma. Mba ntubuka ati mu luggya lw'ekizimbe eggaali weegobera ddala ne wabagukawo akeegugungo mu kamu ku bubinja bw'abantu obwali bumaamidde wonna kandi mu buleega. Kyala kimpadde yali asonookerezza mu magalavu n'akecula ensawo ye naye n'akengwa nga tanneekomya byagirimu. Waliwo akayuguma okumala akabanga naye oluvannyuma ebintu byonna byateeka. Napampusa amaaso mu lwegeenya lw'abantu bonna naye nga bwe nkugamba nti nalaba ne kuweewaffe omu bw'ati nti oba kale nga bandirika enzo. Bwe nkugamba nti nalabako kuweewaffe omu bw'ati olwo nga bandirika enzo. Obubinja bw'abantu bwatandika okugenda nga buseebuuka nga buseebengerera era nga buseebulukuka mpola mpola era okugenda okwekanga
nga nsigadde wo omunga musu. Nga nyimiridde mu buwanga bw'ekizimbe ntulubidde ng'era ntulutuuma ntongojjedde neesooza anti ng'ekkoona n'ennyiike bimpalakata era nga bintwiza era nga nsigalidde ku miramangota ku maggula na kukupula maaso era nga ddala ntunula bitulenge. Nalengera omukyalo omutono Kayulu naluyonga nalunyonga eyali awedde emirimu gye nnyini. Yali afuba otuka mu mmotoka eyaleeta emagana era ng'eteetera ng'omulenganjuba. Yatambula nga jja gye ndi nga neerambyemu amwenyamwenya era nga anjegesa amaaso agaali gajjudde essanyu n'ekisa. Natunula buyisi kubanga osanga atunula enkaka bw'oba atemyamu era bw'atyo nga yevumbise mu mbuga y'amaaso gange namwekkaanya bulungi ddala. Omukyalo ono yali ayambadde ekiteeteeyi kya kyenvunvu era nga kirebevu era nga mulimu obumuli obw'ettippu obwa kakobe n'obukoola obwa kisugga ennaabuukirivu. Kyali walulumba mu kiwato ate nga masaaya ye wansi yandabikira nga ali mulwebukaliba n'empewo eyayagalanga okukiwugula okukivunga oba kale okukimulippa mu magulu ate nga ye afaananako okukka obutakkaanya wadde okukwanaganya ekirowoozo kye n'enkola eyo. Yali ananise engatto kaswaswa zino ez'enkandaggo ez'omulembe ogw'obukoba obumiimira ddala mu ntumbwe waggulu. Mu bulago mwali mutemegeragana mutenyenyeramu ebyamatiribona bingi. Ku mukono gw'ogwa kkono kwaliko amakula g'omulenganjuba era waggulu w'olukokola nga wanyereketawo eggemo omwali mujenjekeddwa akalemba akamyukirivu. Ku kibegabega kye ekya ddyo yali asuuliddeko olukoba olw'ensawo kaswaswa zino zimulimu ki eyalerengejjera ku lukugunyu waggulu wa bbunwe. Omukyalo ono yalina ekyenyi kimpi ebisige nga bya musala amannyo ga ntalagamu emba n'ensingo nga biwanvuyirivu emimwa nga migaziigazi mukko amatu amamagalavu era nga galiko obunnya ku busukkutu engalo za ggonja amagulu nga matereevu amaaso matonotono mpozzi n'enviiri ez'amasadde n'ennyindi entonotono era nga nsongolerevu era nga mufundafundamu mu maaso nga tawunjisawuzisisa maaso kunvaako yannyaniriza yagamba nti mwami olabikako mazima bannange ensanyuse bulala okukulaba. Kale nga maamu nyoge bwira eradde awedde yatandika okunneetondera nga bw'atagenderedde kunneemanyiiza wabula nga bwe yala nneefaananyiriza omuntu omu bwe yalaze okulindirira kuye nti mazima nno oba mwami gwe onondowooleza ki mwami gwe kyokka mazima mwami nswadde nnyo mu maaso go era mazima ddala nswadde nnyo nswadde naye mwami enkubuulire mazima wafaanana omuntu ge mbadde nziza okulindirira obutalekaayo yadde yansabamu musonyiwe kale nze namutegeeza ng'eyo bwe yali ensobi ekolebwa abantu ba bulijjo era nga nze ekyo bwe kyali tekinjigula ttama oba kale okundeeta embaliga mu mwoyo ebyo nga nakabijja mu kamwa yambuuza kye nali nindirira awo obwa namuligina kale namusunirako ku buzibu bwange era yansaasira kyokka n'antegeeza nga bwe yali asobola okunsuza kasita nga kyali kiro kimu bwe kiti ate nga ne gwe yalaze okulindirira yali talabikako. Tugwa Mutuula Tusome mwe tuli era nga tukyagenda mu maaso tuli katabo ka Nketta mu bizinga ke tusoma awo we tugenda osooka okusimba olunwe kwatawo obukwasi kigalo bwe tujja okusimbukira bwe tunaddamu okusisinkana. Essuula ekyagenda mu maaso essuula ey'okusatu eyakatabo kano egamba nti abajambula bandeka esseke bwe tujja okusimbulirawo wennyini tulabe eggwerawa awangaale maaso mooji.